Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala mbasindika ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe. Mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe egwaka sigwa kuzikira. Mbalamusizzaako bakikaana mwenna abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwako ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamuza Katonda atudde munda mu ggwe, nga Katonda yeetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo ogutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. So obisule mu guluka weeyongereyo oba obikozesa okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tunaakubeera nga tutandika ebbaluwa ey'akadde kano okuva mu kakiiko akaseŋŋendo ez'obwaddungu mu ggulwe eryokutaano, nsaba tukole ekikoowe. Nsaba tukole ekikoowe ekya Galaxy mwetudde, ng'oyingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo ate ng'ofulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Kwata ku mutima gwo, owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu era essabo lye ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu. Nedda, ekikula kye ekyaddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gakufuula ow'eddembe. Otegeere nti yeggwe omwana owa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu era nga yeggwe ekkubo, yeggwe mazima era nga yeggwe bulamu. Zuula obwakatonda bwo obeere wamu n'obutukuvu obukutuddemu. Weewaawo. Ebbaluwa egenda bw'eti, tubalamusizaako mwena abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe. Abaagalwa, bangi muyaayaana okubeera nga mugattaganya wamu naffe oba okubeera nga muyingiwaza obusobozi bwammwe obw'okuyogerezeganya mu birowoozo, naye ate nga mwebuuza nti mutandikidde wa? Ekintu ekyangungu kwe kukola ekiruubirirwa, kubanga ebyokuddibwamu byonna biri wamu nange. Owulidde? Ekiruubirirwa kiri nti ogamba nti ebyokuddibwamu byonna biri wamu nange munda yange. Eno mmanduzo y'amaanyi ku busobozi bwo obwa waggulu. Nga newankubadde kisoboka okubeera ng'ekintu ekyangu, naye okulangirira ebigambo ebyo kye kisumuluzo ekiggula tekinologiya ow'omunda akutuddemu. Era kibeera kikakasa nti byonna amazima ge weebuuza gonna gali mundaayo, era ng'ebyokuddibwamu bigenda kubeera nga bijja eri obulamu bwo. Lwaki kyamaanyi bwe kityo? Kubanga yemmwe kittavu ky'obutonzi, yemmwe amagezi oba abalongo bakasowole bennyini. Buli w'osaba n'obeera bumu wamu n'ekittavu eky'obutonzi, n'obeera bumu wamu n'entegeera etudde mu bwaguuga eyo, nga bwe busikaabo gye weesolosaako buli kadde. Mu kadde ako buli w'osabira okutegeera n'okumanya otandika okubeera ng'ofuna. Oteekako obufundikwa obujja eri obulamu bwo ku biki by'osaba. Kino tekitudde mu kubeera ng'ofuna bufunyi byakuddibwamu. Kyonna ky'obeerako n'okutegeera n'okumanya ng'oyita mu kutegeera okwo kiba kitegeeza nti oba okitaddeko era obeera okikola. Okutegeera kwo kwennyini ddemeezi oba kkubo eriteekako amaanyi go. Byonna by'onoonyereza biri mundaayo. Tebitudde mu mmunyeenye, tebitudde mu nsi ya maaso, tebyekwese mu muntu mulala. Byonna byekwese eyo mundaayo gy'olina okubeera nga onoonya. Kyangu bwe kityo. Naye kino olina okubeera n'obuvumu obwa nnamaddala okutunuula mundaayo. Totunuulira wabweruwo naye mundaayo. Buli w'okola kino oyiga okusaba ebibuuzo ebituufu. Ebibuuzo ebyo ebiggulawo enzigi, si ebikuleetera akakunizo ak'okuddiriŋŋana eri olugendo lwo. Ebibuuzo bino eby'amagezi bye bikola ng'ekisumuluzo ebisumulula omitendera egy'ebuziba mu ntegeera yo. Katukuwe ekyokulabirako ng'obuuza. Weebuuze kiki ekitakola ku lwange. Weebuuze kitundutundu ki ku nze ekimanyi engeri ebintu we bitambula. Tegera. Kiki kye tannaba kubeera nga ndaba ekisobola okubeera nga kinnyamba okutegeera kino? Kusoomoozebwa ki kuno okuyagala okusoomooza kwempitako kuno kuyagala ki nsobole okubeera nga njiga eri amaanyi gange? Ng'omaze okwebuuza ebibuuzo ebyo, lindirira. Ebyokuddibwamu biyinza obutajja mu ngeri ey'obwangu, bisobola okujja mu kaama mu mutima gwo, bisobola okujja mu makubo g'otasuubira, bisobola okujja nga biyita mu w'omukwano, nga biyita mu kusoma akatabo, ekitegera, nga biyita mu kuggula amaaso eri amakubo amajja. Olulubaalo oba universe eyogera n'olulimi olutudde mu butakoma. Buli w'osaba omwagalwa, manya nti buli kiseera obeera owulizibwa. Mu ngeri eno w'obeera ng'oyagala kweyimusa, okuyinjiwala n'okujjukira ki ky'oli, tandika n'okubuuza ebibuuzo ebyo ebirina omugaso. Si ebyo ebibuuzo ebirina okubuusabuusa ebyo birimu okutya, naye ebibuuzo ebyo ebiyamba okusobola okubeera nga entegeera yo ey'omunda enyeenyezebwa. Ekibuuzo kye kisumuluzo ekyokuddibwamu ly'ekkubo. Oyo anoonya afuna ky'okuddibwamu ne ki ekyokukwata. Omutonzi ayagala okuvumbira ebijja, era nga yemmwe mutonzi batonzi w'olugendo lwammwe abaagalwa. Gano ge mazima. Naye kye mwetaaga kwe kubeera nga mujjukira nti muli batonzi. Kino tekitegeeza nti nno mumanyi buli kintu kyonna. Temwajja wano kusobola okubeera nga muzannya ebyo ebyawandiikibwa ng'olukomo musobole okubeera nga mwetegeera. Nedda, mwajja muno musobole okubeera nga mutambulira mu bulamu bwe mutamanyi, kibayamba okusobola okubeera nga muyingiwala mu ntegeera empya, ebayamba okusobola okubeera nga muyiga mu bulamu. Mu ngeri eno yemmwe batonzi era yemmwe abanoonyereza ab'ebipya. Mu ngeri eno mubeere abavumbuzi, mubuuze ebibuuzo, si ebibuuzo ebyebbalirirwe oba ebya lacking, naye ebibuuzo ebyo ebibayamba okusobola okubeera nga muyingiwala, si ebyo ebimamenya, naye ebyo ebibayamba okusobola okubeera nga mubeera wamu n'olulubaale, kibayamba okusobola okubeera nga musisinkana ebyo bye mwetaaga mu lugendo lwammwe. Musabe mulindirire, musabe nga temukase, mulindirire n'omutima omuggufu, nga omwana omuto w'amanye nti ekyokuddibwamu kijja akadde konna. Kitegera omwagalwa, luno lwe luyimba olw'empulira eba ezze mu ebuzibu abo. Ekirooto ekyo ky'otasobola kubeera ng'oyuza, endaba ey'ekitangaala eba yeetudde mu mutima gwo gy'otasobola kubeera ng'onnyonnyola. Muli wano okusobola okubeera nga munoonya, muli wano okusobola okubeera nga muzuula ebijja. Olulubaale luddamu ku byonna bye mwewuunya era bye mwagala okubeera nga mumanya. Olulubaale lwagala okubeera nga lusabibwa, era musabe, musabe munaaweebwa, mwewuunye munaggulirwawo, kubanga omutonzi ayagala mujjukire nti muli olugero olulamu olw'obutonzi. Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Mama Namugereka abawanga obuwangwa obuwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Akume.